Omuyimbi amaze emyaka 2 nga muwulu, yawasa okumala emyaka 6 omukyala n'agenda avaayo, yazaala abaana, alina abaana 2 betumanyi okuli Maya ne Amao Musuuza. Omuyimbi ono avudde n'agamba nti nedda, ye tasobola kuvaayo n'akuba mwana we mbw'akoze kino okumujerega oba okuba nti akoze ekintu ekirala, nti nedda nedda nedda, omwana we alina kumukuza nga takubwangako migo, era n'asanga omusomesa ng'amusabula awo nayinza okumubulira 4 na 5 lwaki akuba omwana we. Bamuyita Eddy Kenzo Edrisa Musuuza, yazaalibwa ennaku z'omwezi 25 1989, yes, oba 1900, yes, 1989, ennaku z'omwezi 25 zeyazaalibwa mu kibuga Masaka. Yajja e Kampala ku myaka 13 gyokka n'atandika okuba nti atandika obulamu, era nga ono muleka talina taata talina maama, era ng'abaana be ye famira ye ekyasinze obukulu. Ono talina mukyala wankalakalira, abakyala akyusa nga ngoye, era nga akyasinga okwagala mu bakyala be baana, ebisigadde tomubuulira. Era bw'ovaayo n'okukwata ku mwana we Eddy Kenzo atabukira ddala. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli, amanya n'eddoboozi wa Mtantambi Jimso namba n'ekibo ya Maksudi Junior, abalikuba nti opuliriza okutambula nange, okunjagala, okusubscribinga, okunvimbisa, okumbeereramu, okubeera ng'obeerawo eva gyendi. Bambi nkusamu ekitiibwa blood wange, respect is still one love. Nkwagala nnyo, munzikirize nsobole okuba nti mbabuulira Musuuza bye yantumye okuba nti mbagamba. Ono ye Kenzo Edrisa Musuuza, avaayo agamba nti Wede Kenzo Edrisa Musuuza avaayo agamba nti buli kimu asobola okukikola, asobola okukuba Kasuku nga bw'asobola, asobola okukuba yenna amudiisinga okumumanyirira n'okumuvuma, asobola okuba nti akuba omukyala bw'aba amuyisizaamu amaaso, naye ekikwatibwa ku mwana we mbw'akwate oluyi amukube, ekyo kafuuwe ddala. Kenzo agamba nti mu bulamu bw'alina mu nsi muno n'ebintu by'asinga okuba nti akolerera n'okwagala be baana, engeri ye gye bamulekawo nga talina baganda be nnyo bali awo geto asola geto bwoya, talinaamu kasente, yatoba amanyi kyokukuza omwana mu mukwano, amanyi nti bw'avaawo kikyetegeeza eri omwana we. Kenzo ono yakula mulekwa, yakula talina maama talina taata, bazadde be bonna baafa ku myaka emito ddala, ku myaka 3 maama wa Kenzo yali amaze okuba nti afa, era Kenzo teyasobola kuba nti afuna ku mukwano gwa maama. Omukwano gwa taata ku myaka 13 nagwo gwamusiibula n'asigala ng'abeera ku street z'e Kampala nga talina yadde taata. Agamba nti ye yamisinga okuba nti alaga afuna omukwano okuva mu bakadde be, naye ate abaana be balina okugufuna. Kyova olaba nti buli akwata ku mwana we afiirawo. Kenzo agamba nti buli kimu basobola okuba nti bakikola, naye ku mwana nedda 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 ddala. Kino kiva ku ki, nsonga yaki byebyo. Kenzo bamubuuza ensonga zino nga bagezaako okumubuuza nti owaaye tulaba abazadde bagenda mu maaso n'okuba nti bookya abaana, babakuba, babatulugunya, ensonga mu maka, abaana bafuuka byana, abaana badduka, tuli mu holiday, gwe abaana bo bayisa otya? Yavuddeyo n'agamba nti nze abaana bange balina kufuna ekintu ekisinga obungi okuva mu nze, saagala muntu amukoonako, newe kuba ku ssomero nkugambirawo nti omwana wange bambi osobola okumuvuma, osobola okukola ki, naye toddamu tokwatanga oluyi, togalulanga ku luyi okuba omwana wange, ekyo kitutabula. N'abasomesa bonna bakimanyi ddala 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 ddala. Yes, Kenzo byonna bijja ajjukira bategeezako okuba nti bamukoonakonamu obuntu basobole okuba nti bamugyamu ansa. Waliwo amawulire agavaayo nti yakubako omukyala, ensonga lwaki omukyala agenda mu maaso n'okuba nti akisuulawo. Kenzo yagenze mu maaso n'okuba nti abyegaana nti omukyala nedda takubangako omukyala, tasobola kuba mukyala na mwana, era ng'ebintu ebisinga obungi byawa ebitiibwa bye mukyala n'omwana. Naye ate munnamawulire amwogerako palapasembo amusabulira ddala, talina budde we. Kyova olaba musajja mukulu amanyikiddwa nga Kasuku teyalotonda. Kenzo y'omu ku bayimbi oba oliawo abajja mu Uganda nga bamanyikiddwa n'okubeera n'empisa, wabula empisa ze zagenda mu maaso n'okuba nti zibeera exposed oluvannyuma lw'okuba nti yakuba Kasuku. Yagenda mu maaso n'okuba nti yeefuulira Bobi Wine n'akola ebintu eby'ettabbu n'atandika okuba nti amulabisa. Kenzo y'omu ku basajja abayimbi abali biliyoniya, naye ng'era bali still humble, however much action ze ziraga kikyali mpola mpola. Mwebale kuba nti mutambula naffe. Bampita Rich Boy Ntambi Jimso, omukutu guli Wa Uganda mu Kamoli, ngenda kusaba genda maaso nokuba nti otufollowinga mu ku mikulu gyaffe gyonna egy'enjawulo. Genda maaso nokuba nti olikinga pages zaffe, okusubscribinga wano, tusobole okuba nti tugenda mu maaso nokuba nti tukutuusako ebintu ebyetaabu mpolampola. Bye bye for now. Kankute olunaku lwaleero.